Yes, ogamba otya, oli otya ali ku Spark TV enkya ey'olunaku olwaleero? Webale okubeera ng'okedde naffe nate. Nze Ahmed Wahab. Programu eno bagiyita Spark ku makya, Monday to Friday, saawa 12 paka saa 3 ez'okumakya. Tubeera wano n'ensonga nnyingi nnyo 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 zetugenda mu maaso n'okubeera nga tukwasaganya mpola mpola, era nga tuli mu kitundu kyo, era nga mu kitundu ky'olunaku olwaleero tukyaddeko eno wansi mu zone ey'Akawaalattu. Tugenda kubeera nga twogeramuko n'abantu abagenze mu maaso n'okubeera nga bakosebwa embeera ey'okubamenyera amayumba. Nga bw'olaba we tuyimiridde wano wennyini nnyini, gano gabadde maka g'abantu, gabadde mayumba g'abantu nga gabeeramu abantu ab'enjawulo, naye okuviira ddala wano wenna okugendera ddala paka eri, amayumba gano gamenyeddwa ekitongole ekya NEMA, nga kivaayo kigamba nti abantu bano we babadde bawangalira era we babeera bali mu lutobazi, era ekitongole ekyo ne kigenda maaso n'okubeera nga kibamenya. Kyetulaba, abantu bano bakyaliwo olw'ensonga nti osanga abamu tebalina wakugenda essaawa eno, olw'ensonga nti wano we babadde babeera, wewabadde ewaka waabwe, we bamanyi emyaka gyonna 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 we babadde bagenda maaso n'okubeera nga bawangalira. Era kye basobodde okubeera nga bakola kwe kuteekawo amayumba aga makeshift, oba kwe kukola we basobola okubeera nga beegeka oluba, bu shelters. Olaba nti waliwo amatundubaali agasobodde okubeera nga gateebwawo aga bbulu. Bw'olaba mu background wano waliwo ettundubaali, kikulaga nti abantu ababadde babeera mu maka gaabwe kati webaze we babeera. Side eri era naye olabira ddala nga waliyo amatundubaali. Abantu ab'enjawulo bagenze maaso n'okubeera nga bakola obu makeshift shelters we baba nga beegeka oluba, waakiri okufunako we basobola okubeera nga beebaka. Tugenda kunyumyamuko n'abantu bano batubuulire embeera nga bwe yabadde, ki ekigenda okubeera nga kiddako, bbanga kiri bamaze wano, ye lwaki NEMA yasazeewo kubeera ng'ejja kumenya wano wokka, kubanga wano we tuyimiridde, ebimu ku bye tufunye, tugambiddwa nti ekkubo liri erya Northern Bypass we liyita lye lyawula abantu bano, naye ng'awo wonna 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 gaali mayumba g'abantu. Wano we tuli n'eri waggulu yonna yonna kyali kitundu kimu. Wano wokka we bamenye. Waggulu eri amayumba gakyali intact, abantu bakyakola emirimu gyabwe nga bwe bagikola, abantu bakyabeera mu mayumba gaabwe. Ate era newosukkako wano, meters si nnyingi nnyo okuva wano we tuli, side eri tulengerayo emirimu egigenda mu maaso. Wali nnengerawo factory, waliyo amayumba ag'enjawulo abantu mwe babeera, go tebaagakutteko, naye bazze ne baba nga bamenya mayumba ga mu kitundu kino wokka wokka wokka, we tuli, we tuyimiridde mu kaseera kano. Ate era ntegeezeddwa nti okuva wano we tuyimiridde, amaka agabadde wano go tegasasulwa, naye ate bw'olaba akatuba just akali wano mu maaso, nti ate bo bano basasulwa ssente. Ababadde babeera emabega w'omutuba ogwo bo basasulwa ssente era emyaka 2 emabega, nti ne World Bank ekintu ekyo yakirimu okulaba nti bo basasulwa akasente kaabwe. Era ndowooza nti bo n'okumenyebwa tebalina kye babanja, tebalina buzibu bwonna ku muntu yenna. Naye okuva katuba kali okujja wano, okwetoloolera ddala okumalayo paka eri yonna yonna yonna, tewaliwo muntu yenna yagenda mu maaso nakubanga aweebwa akasente. So we tugenda okubeera nga tutambulira enkya ey'olunaku olwaleero, tunyumyemuko n'abantu bano batubuulire embeera nga bwe yagenda mu maaso n'okuba nga efaanana olunaku lwe bamenyebwa. Maama, wasuze otya? Oli otya nga mwalaba n'ekizibu ekyokuba nti babagwako ne baba nga bamenya amaka gammwe? Ebizibu twalaba nabyo, ssebo. Ye. Amannya gaffe? Nze Nabakooza Jane. Ekitongole ekya NEMA kigamba nti mwasenga mu lutobazi, naye bwengezaako okutunuulira ekitundu nga bwe kiri, amayumba gali ndowooza nti gaali badde kitundutundu ku side, ku kitundu kino we tuli, n'amayumba gali meters si nnyingi nnyo okuva wano we tuli ne wali factories ziri emabega gye tulengera eri. Lwaki bamenya wano wokka wokka wokka? Ye bagenda okujja okumenya, mwasasulwa? Ye mumazeewo bbanga ki? Mwesenzaawo bwesenza, oba mwagula ebibanja bino mubibaddeko okumala ebbanga, nga wano we muyite ewaka ebbanga lyonna lye mubaddewo? Essebo, wano tetwesenzaawo bwesenza nga we boogera. Twagulawo buguzi era tulina endagaano zaffe. Wano si ntobazi, nedda. Wano tumazeewo emyaka 30 ngemaze wano. Ndi mukyala namwandu, ba wange yakanfaako okumala emyaka 4. Mbadde naakamaliriza ennyumba ezo ze yandekera era naye ezo zonna zibadde zange ne zino. Mbadde n'emizigo 14 mwe nzija kyempeereza abaana n'okulya. Kati sikyakola, sabiriza busabiriza. Abaana bano abakanaabe bwe boozaako ku bupiki nga bampaayo ekyokulya nga nfumba nga tuliira wamu era nga bw'olaba. Era ndi mu kutegeka baleeta ekyokulya ne nkola ki? Ne nfumba nga bwe mbeera wano engeri gye babadde bammanyi mukadde tojja sula njala nga weetuli. Naye nga siyina buyambi bwonna, nina abaana 10 musajja be yandekera. Nina abapangisa bange nabo ebintu byabwe babibba era tusula wano nabo. Tebakyalina kya kukola. Ffenna we tuli wano. Wano tuli Kawalatu. Northern Bypass eyo waliwo abantu. Oluguudo lwe lwatwawula ku bali naye nga ffenna LC tutwala eri etya? Era ffe tuli mu Kampala. Wano eno chairman waffe atutwala ye Serwaniko. Kati ffe wano twawula bali omwala guli okudda eno. Omwala guli oguli omulala oguli eri ogutali guno gwe baakatema. Bwe bajja okusasula juzi wakayita emyaka 2 baasasula neighbor wange wano. Bajangu nkulage. Engeri gye tuyimiriddemu n'engeri gye batugobaganya ng'abatali batuuze. Kye neebuuza nti bw'oba osasudde neighbor wange awo ekikondo ne kikoma ku nnyumba yo ne bamusasula, gwali wano gw'obeera mu ntobazi. Ono ye bamusasula wano. Wano. Ekitundu ekyo nga bw'okiraba bbulooka ziri nga bw'oziraba. Okugendera ddala ddala paka eri. Bo baabasasula. Bo baabasasula. Wakayita emyaka emeka? 2. Era Inula yakirimu kino ekintu eky'okusasula abatuuze. N'abasayidi eri b'ennabweru nabo baagenderamu eyo luutu baabasasula abamu eyo baabasasula. Factory eri ogiraba gye bagamba eri eri mu Wakiso. Etudde awo we walinga awali amazzi gye tutera okulengeraalengerako obuzizi ng'enkuba ekoze. Kwegamba yo weetudde lwe lulinga olutobazi. Naye twebuuza bali bamenya ffe nga bali bakola ki? Bazimba. Ate era nga nannyini factory eyo yeeyongera okugula abatuuze b'omwo. Kati wano ffe tuli mu ntobazi kano akazinga. Suweji yasasula abantu. Suweji eri eri. Ffe tuli wakati. Suweji bwe yasasula, yasasula buli kimu. N'akayuuni akakava wansi yakakola ki? Yakasasula. Era teri muntu yatoma wansi eyo. Bonna baabasasula. Kati twasigala kano akazinga kano. Ffe be baagadde okufufuggaza batutwale ng'ebyonziira. Tetumanyi muzeeyi oba atusindika mu nsi ki? Kubanga bw'atugoba bw'ati nga tebalina kye batuwadde tebatusasudde, abeera ng'atuyita nti tetuli Bannayuganda, ng'ate n'Abasudani muno mwebali batudde muno, abatali ba nsi yaffe batudde muno. Nammanve bazimbye ku ntobazi, kitoogo kisala n'amazzi, naye ebizimbe ebiri wali by'amaanyi. Lwaki tebasooka ne bamenya ntobazi ne bamenya Nammanve? Kampala mu tawuni mazzi, kubanga bw'oyitamu yonna yonna olaba ki? Mazzi. Twalabako ko omukyala Prime Minister Nabbanja nga azzeeko mu kitundu kino. Bwe yajja yabaleetera nteekateeka ki? Waliwo enteekateeka ya gavumenti yonna yonna okulaba nti babajja mu kifo kino okubazza mu kifo ekirala, nti olw'okuba nti mulina endagaano zammwe mwagula wano temwesenzaawo, endagaano muzirina. Waliwo yajja n'enteekateeka obbagamba nti tugenda kubayambako okuva mu kifo kino okubateeka mu kifo ekirala, oba ki kye yajja nakyo? Omukulu Nabbanja bwe yajja yatuwa mmere, yatugamba n'atuyita mu ofiisi ye ne tugenda n'atuwa buli muntu akakadde ka mmere. Yatugamba mugende mufune ekyaki, nze mbawadde kawunga mufune ekyokulya. Kye yatugamba kyokka, yatuwa mmere kubanga yatugamba ensonga zammwe mmwe zikyali mu kkooti. Ntugamba kale ate tunaagaana emmere kubanga era yatusanga tuli bayala tetulina kyakulya, n'atuwa emmere. Kati tulaba nti ekiragiro kya NEMA kiri nti muve mu kifo ekyo. Era okumenya amayumba kibeera ng'ekibagamba nti wano tetubaagala kubeerawo, naye ate tulaba nti mukyaliwo, mugenda kubeera nga muzzaako ki? Tujja kubeerawo, tetujja kuvaawo kubanga wano weewaffe. Gavumenti emala otusasula nga bannaffe ng'oyo we bamusasula oyo awo. Kati osasula oyo wano nze ali mu ntobazi, kati nange ansasule wano. Eh, bansasule wano nveewo, sinaba kulemerako era sigana nkulaakulana ya gavumenti, kubanga naffe bwe tuba tukulaakulana mu nsi yaffe kiba kirungi, naye ye gw'osanzeewo omukozi otya? Tulaba nti awokwebaka we mwataddewo just ttundubaali, kantu katono nnyo kubaako nti omusana tegubakuba nnyo, naye n'enkuba bw'eba etonnye tebakosa nnyo nnyo nnyo, yadde era eba esobola okubakosa. Naye ebyokwerinda byo biri bitya? Kubanga bwe muba nga musula ewantu bwe wati ewali open bwe watyo, ababbibi abaagala okugira ebintuntu, kuba kati bakamenya bajja okutwala ebintu ebyenjawulo, tulaba obutemu bw'amaanyi nnyo, luno oluguudo si lulungi nnyo obudde bw'ekiro, byo ebyokwerinda byammwe bibeera bisigaddewa bwe muba nga mwebaka mu kifo ekifaanana bwe kiti? Ekifo kino tukyebakamu, naye era tukyebakiramu ku maanyi ga Katonda, banga yatukuuma. Tebatuwa bukuumi, tuoba tulina abakuumi abakola ki, abatukuuma. Kati nze wano bwe mba neebase wano, era nga bwe nkunyonyodde nti batabani bange abooleza wali be bampa ku kyokulya, oluusi ne bajja ne bankuumako nga babiri n'enkya, n'abalala ne bajja ne bankuumako, bagamba, "Mukadde, tujja kukuumako paka lwe lw'onoofuna obwenkanya, bakufunire w'onookola ki, w'onoolaga." Eh, ofuna bakuwa akasente ogenda ogula awalala w'onooteeka abaana. Tetusobola kukuleka ng'obadde mukadde waffe wano, nga bwe tubulwa ekyokulya tujja ntukugamba, "Maama, enjala etuluma," n'otuwa ekyokulya. Kati naffe tetusobola kukola kikuleka, ne twekuuma ne tubeerako awo, n'ogamba kati mwebakeko, abalala mutunule. Eh, abayaye bo bayita, kubanga era ebintu byaffe byonna baali bamaze obibba. Amabaati gonna gava kuno bagabba, emifaliso bagibba, bulangiti bazibba, ngaera bondaba bwe neebasa ebyo. Mulimu abapangisa bange, omu ye yagenda n'aleka awo n'agamba, "Bino maama mbijje muno mu ttaka, naye mukwatemu ebikke bikke." N'atuwa n'ebyo ebifalisofaliso, kuba yasikanga busisi bwati nga bikutuka. Tugamba tuwe, tetulina kyakkola, tugweko wano. Hey. Kale embeera bwetyo bwegenda mu maaso n'okuba ng'etambula wano mu Kawaalattu. Ebintu si byangu nnyo. Abantu babamenyedde amayumba, abamu basasuddwa, abalala tebannaba kubeera nga basasulwa. Bakubira gavumenti omulanga, buli omu asobola aveeyo abe nga abakwasizaako. Tebannagaana kuva mu kifo kino, naye baagala okuva waakiri nga balina we balaga. Ettaka baaligula, endagaano bazirina. Ndowooza nti awo yalibadde entandikwa. Buli alina endagaano ye ng'alina obwannannyini ku ttaka yalibadde abeera compensated oba asasulwa n'anoonyawo wasobola okubeera nga adda. Tugenda kweyongera, tugenda kunyumyamuko n'abatuuze abalala. Ennyabo. Nkubira Bannayuganda mwenna omulanga, ab'ebweru oba muli bweru oba muliwa, mwenna mwenna abalina ekisa ku mutima, nga bwe mundaba bwe neebaka n'abaana abo, muntaase, munyambe. Sirina bwe bakulaga n'abaana bange, era bwe nti bwe nsula, nensula ng'omuntu eyalina ebibye, nsula ng'embwa, sirina wakudda. Naye mbakubira omulanga yonna gye muli, muntaase. Alina ak'okwebikka ampe, alina obusobozi bwonna ampe. Kale embeera yo si nnyangu. Ndowooza maama, kuba waliyo abantu eyo abaali agadde okuba nga babaako ekintu kyonna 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 kye bakuyambayo nakyo, kiyinza okuba ekitono naye kikola enjawulo. Osobola n'okubasomera ku nnamba y'essimu oba oli awo, ne tulaba wa we tutandikira. Kale gulo gulo Gloria gulo. Hey. Jangu ompeeko enamba yange ey'essimu. Ndi mukazi namwandu, era nga bwe mundaba eyo, famire yonna nga bwe mugiraba. Kati bano bonna bonna baana bo? Kati oli muzeeyi abadde mupangisa wange. Kati waliwo noono mutabani wange, buno obutudde ne kano akoza kamala P7, kadde kagenze mu senior 1, siyina sente zimutwalayo. Ninayo kano akawala akajja katuula senior 4, omulala gwe mulabe yatuula senior 6. Bonna bonna kati amagezi ganneesibye. Mbadde nkolera wano nga wenjiyiza yiyiza 100, wenzija mu nyumba ne mbaweerera. Kati sikyayina, era bonna bakoze eki, batudde. Eh, bonna batudde. Nina obwa P1, kati omusajja keyandeka nako kali mu top, nako kali awo tekannaba kusoma. Bonna tebannadda ku masomero? Bonna tebannaba kudda ku masomero. Eh, nze ndi mukazi abadde yeeyiyayiya okuweerera abaana bange, naye kati siina. Ah, Embeera yo si nnyangu okutwaliza ewamu wano mu kitundu we tuli, naye abatuuze bo tukyagenda mu maaso n'okubeera nga tubakwasaganya, tukyayogeramukko nabo batubuulire embeera nga bwe bagenda mu maaso n'okubeera nga bagisanga. Nga bwe twagambye nti basobodde okuba nga beeteerawokko obuyumba bu makeshift, basibye bu ttenti. Kaakati kino kye kinaabiro kye bakozesa kye basibyewo okuva ku bye babadde bakozesa. Kino kye kinaabiro kaakati bonna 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 kye bakozesa, abamu baana ba buwala ate bakulu. Kati kano akanaabiro ke bagenda maaso n'okubeera nga basheyaringa bonna nga famire. Bw'ogiraba wali eno nnyumba, eno nnyumba emu, then eri waliyo amayumba amalala, naye tugenda kubeera nga tutuukayo twogeremukko n'abantu. Maama, tugenda kudda, ennamba y'essimu tugifune. Okay, ennamba y'essimu gisome, abantu bajja kugifuna. Tunula wano mu kamera, maama. Eri 07 58 36 31 13. Enamba yange eyo. Ye. Kale, Nabakoza Jane. Nabakoza Jane. Kale tweyanziza, tweyanzeege. Ka tweyongereyo wano mpola mpola, amayumba amalala mangi. Sebo, ogamba otya ggwe? Gyebale. Amannya? Amanya bampita Faizo. Faizo. Faizo, embeera eno ekusanga wa era ekusanga otya? Nali nina gye ngenze ku safaari, ngenda okulaba ku TikTok nga bamenye ebintu byange byonna, saabisangawo, babibba. Singa bundaba bwenfaanana bwendi. Kwegamba nti gwe ennyumba yo yali wano bweti side. Biki byoyinza okubeera nga wafiirwa mu mbeera ey'okuba nti bamenya amayumba gano gonna? Kati okay, mu kiseera kino poliisi erabika nga ezze kugezaako kugobawo bantu bano na kifuba, olw'ensonga nti mu kumenya amayumba baali babagamba nti mulina okubeera nga muva mu kifo kino. Era tulaba ab'ebyokwerinda, patrol ziringa nga nnya namba, zisobodde okubeera nga zisalako, ndowooza okuba nti zigira abantu bano babagambye mutambulemu mube nga muvaawo. Embeera bwetyo bwegenda mu maaso n'okuba nga etambula mu kifo kino. So katweyongereyo tulabe ebintu nga ebigenda mu maaso n'okuba nga bitambula. Mama, Nawe mama, situla endala mugende. Mugende, mugende. Situla mattress yo. Alo, vaayo. Ani ali wangu? Vayo. Tomenya nyumba gireke. Twagala otye ebintu byo ogende. Nyumba bireke wano. Vaayo. Teka wano. Nze bampita Magala Vincent, ndi mutuuze wano e Kawala, ndi mwana waawo. Naye obudde bwekiro zaadde ssaawa nga 9, ne wabawo patrol bbiri ezazze ne zikola ki, ne ziyitamu ne zikoma wano ku kkubo. Then bubadde budde bw'okumakya, waliwo abasse okujja nga bali muleeya nga batambulamu nga beefudde batikituuka, ate essaawa zino abantu balabanga bwe bambadde kuki ku byambalo. Sirina bingi nze byakwogera. Byebyo byokka byenyinza okugamba, naye kati ffe twandisabye busabi, kuba abaana abamu wano eno babadde beeyiiya nga bagamba mubabbira wano ku Northern, naye omwana yeewadde afunye akasente ke, yeegulidde kapoloti, waavira n'ageya n'akola e Kampala. Abasinga tubali tutembeeya wano, naye nga negyotembeeza bakugobedde, wagula kapolotiko wano weebeezeewo, naye nawe wobadde ogamba owaaye batugobye mu tawuni, katusigale wano nga tukola ki, nga tubeerawo tunoonye ekiddako. Naye bakikoze ki, olunava nga bagamba obuzibu emisango bweyongezza. Segedde ekisinga okunnuma, omuntu emisango mingi badde gikolebwa wano mu Uganda, kutema bantu, simanyi bijambiya, naye abebijambiya teri tebabateekako force nga ffe gye batukola ki, gye batuteekako. Nze sigenda saba oba Museveni oba ani oba ani oba ani, kuba ne bw'osaba era kyekimu, ne bwe twandigenze mu nsi ezitali zaffe, byonna kikola ki. Kati eno ya street nga woogiraba, buli omu ali wano alinda kikola ki. Kiddako bwe bawambwa akakadde kadde era babawana abamu ne basengula ebintu naye byali tebimala. Kitegedde ekyo. So nze byange byebyo, naye balowooze ku bantu. Oba genda e Congo mbu okugira Ebola, lwaki ogenda e Congo okulwanyisa Ebola nga wano waliwo ababundabunda ate nga bannansi? Balaba mma kiba kijja. Nze nkomyawo. Tweyanziza, tweyanze.